omulabi waffe omulungi naye wenna atukubira ku Sure Media. Twasalawo okubeera nga tukuweereza enteekateeka zonna ezigenda mu maaso okwetoola eggwanga lyonna. Olunaku lw'eggulo tulina vidiyo gye twataddeyo nga tukubaaganya ebirowoozo ku abo abeesimbyewo okubeera nga bagenda mu Parliament okukiikirira ekitundu kinene eky'omukono North. Wabula olunaku olwaleero tusazeewo okubeera nga tutambulako ne eyaliyooko okubeera nga akiikirira ekifo kinene ekya mukono North munnakibiina ki NRM Ssaalongo Ronald Kibuule. Olwaleero agenda kubeera nga ajjako waneeno mu ggombolola y'Ekyampisi omuluka gw'e Kabembe. Enteekateeka nga w'ogiraba abatuuze baayo era abawagizi be oba olaba mu background bangi bamwetegekedde baagala okubeera nga bamwaniriza kusobola okubeera nga ajja ayogereko gye bali. Twakugamba nti tugenda kuleetera ababaka bonna bula olwaleero tusazeewo okubeera nga tutambulako ne mwami Ronald Kibuule. Ono yaliyooko ebisanja bibiri wabula ng'akomyewo okulaba nga addabula mukono North. Twakugambye nti akalulu kaneeno kalimu ababaka abawerera ddala 6 okuli munnakibiina ki NRM gwe tuli naye olunaku olwaleero abawagizi gwe balindidde wano e Kabembe nga kuliko munnakibiina ki NUP, kubeereko wa PPF, kuliko wa Jema, ne kubeerako Independent, ne kubeerako ne munna DP Kenneth Nsubuga Sebagayunga. Tugenda kubeera nga tukulaga bingi nnyo. Ndowooza oba olabye wano abawagizi ba Ssaalongo Ronald Kibuule bali mu kubeera nga bakuba ebikujjuko mu kaseera kaneno nga bamulindirira okubeera nga ajja ayogereko gye bali. Omukolo baguteeseteese waggulu waleero ku kisaawe wengenda okubeera nga nkutwala okusobola okubeera nga nkulaga biki byonna ebigenda mu maaso olunaku olwaleero, era tujja kubeera nga tukulaga biti Kibuule byagenda okubeera nga ayogerako eri abawagizi. Kyolina okukola kwe kubeera nga weekuumira ku Sure Media sobola okubeera nga tukuwa amawulire ag'enjawulo. Yes, bano be bamu ku bawagizi ba Ssaalongo Ronald Kibuule. Yes, ngenda musaba abeere nga ababuuzaako. Sebo oli waneeno nkulaba ozina amazina ki ekigenda mu maaso? Ekigenda mu maaso nziri musanyufu nnyo kulw'omukolo olwa Ronald Kibuule ono, era mukulu tumusanyukidde nnyo era tumwagala okudda mu kitundu kyaffe. Era ye mukulembeze waffe gwe twesunga okutuba nga tukulembera era twatosoma Ssaalongo Ben Busuulwa. Ssaalongo Ben Busuulwa muwagizi wa Ssaalongo Kibuule. Sebo gwani? Amanya gange bampita mange ni Fred mbeera mukono Kisowera mukono North Constituency nego omumaka nge Honorable Kibuule mulima amayuni yali alima amayuni ge naye agende gawutale naye akaluka Honorable Kibuule tuli wano Kabembe. Abawagizi ndowooza mugenda maaso n'okubeera nga mbawulira. Sebo gyebaleko ye gwani? Gyebaleko njagala Kibuule kuba tubeesezaawo yatwetera amazzi n'atuleetera amasannyalaze ayina obeerako ffe gwe twagala musajja waffe abeereko. Tweyanza nnyo abawagizi ba Ssaalongo Ronald Kibuule. Ndowooza mubalaba bakyagenda mu maaso n'okubeera nga bamulindirira, bali mu bikujjuko bagenda mu maaso n'okubeera nga bamulindirira. Nga bwe nkugambye omukolo omukulu gutegekeddwa waggulu ku kisaawe era ngenda kubeera nga nkutwalayo tulabe babaliyo ki kye batugamba nga tulinda Honorable Kibuule okubeera nga atuuka mu kifo kino. Yes, ndi ne munnange Mukibi Samuel Kebo okubeera nga tukutuusaako byonna. Nkujjukiza nti n'olwaleero tusazeewo okubeera nga tutambulako ne munnakibiina ki NRM omu ku abo 6 bavuganya ku kifo kinene eky'obubaka Parliament eya mukono North. Abalabe baffe abalungi namwe mwena batugoberera nga bwe tubagambye wali we tusookedde ali ekkubo erikyama ku kisaawe Ssaalongo Ronald Kibuule wagenda okubeera nga akuba olukuŋŋaana lwe. Wotunulako mu background abantu bali eri boolengera be bamu ku abo abalindiridde Ssaalongo Ronald Kibuule okubeera nga ayogerako nabo waneeno ku muluka gw'e Kabembe era nga atalaga omuluka gwe ogw'e Kabembe ogulimu ebyalo ebiwererako ddala wabula nga laale agikubye ku kisaawe ku ssomero wanene lya Gudumami. Awoolengera be bamu ku bantu abamulindiridde era abalinze okubeera nga ajja okubeera nga ayogerako gye bali. Yes, waneno we tuli nina omuwagizi wa Ssaalongo Ronald Kibuule era nga muwagizi wa Museveni agenda kumukuwaabire nga akubuuzaako atubuulire ekigenda mu maaso wano. Sebo gwani erinnya lyo era kiki oliko wano? Amanya bampita Ssaalongo John era nga ndi muwagizi wa Honorable Ronald Kibuule waggulu wano muluka ogw'e Kabembe mu disitulikiti y'Ekyampisi mu mukono. Tumulinze nnyo era tumuwadde obudde bungi asobole okujja abe nga atukola ki atusinkana naye alabika nga akoze ki atuuse
Yes, abo bemulaba. Yes, bebamu ku bawagizi ba Salongo Nadi Kibule nga bagenda mu maaso n'okuyisa ebivulu. Yes, basazeeko ekisaawe. Salongo Nadi Kibule wagenda okubeera nga ayogerako eri abawagizi be. Mu ndakiika ezitali za wala nnyo agenda kubeera nga atuuka ku kisaawe wano okulaba nga ayogerako eri abantu be. Tugenda kusaba okubeera nga otwekuumirako tusobole okubeera nga tukulaga enteeka zonna zonna nga we zigenda okubeera nga zitambula. naye nga tugamba nti emirembe gyatuddeko okuba Kibule taliiwo nolwekyo tuteeka twabagambye obwedda Salongo Nadi Kibule ali mu kubeera ng'alindirirwa era nga kano ke kaseera wano woolaba ekigenda mu maaso. Yes, amaze okubeera nga atuuka era yambuka ku kisaawe abagizi be gye bagenda okubeera nga bamwaniriza mu bungi. Yes, eryo essanyu lyolabaawo awo be bamu ku bagizi ba Salongo Nadi Kibule twagambye tugenda kubeera nga tukutuusaako enteekateeka yonna yonna nga weerina okubeera nga etambula. Yes, Salongo Nadi Kibule agenda kubeera nga akola ki ayogerako eri abantu. Yes, bali mu kubeera nga bamwaniriza wano. Yes, kyolaba be bawagizi ba Salongo Nadi Kibule essaawa yonna ogenda kubeera nga omulaba tugenda kubeera nga tumukulaga. Yes, agenda kubeera nga atuuka. Yes, lwe oluseregende lw'emmotoka lwolabaawo. Salongo Nadi Kibule bamwaniriza bulungi nnyo abawagizi be. Twakugambye gwe wenna wenna omuwagizi wa Sure Media tugenda kubeera nga tukutuusaako ebyenjawulo. Olunaku olwaleero tutambule ne Salongo Nadi Kibule. Yes, gwolabaawo emmotoka eyo gyolaba Salongo Nadi Kibule amaze okubeera nga atuuka waneeno olunaku neno olwaleero. Amaze okubeera nga atuuka Salongo Nadi Kibule amaze okubeera nga atuuka. Yes, oyo golaba. Yes, mu kaseera kano amaze okubeera nga atuuka. Ali ku kkubo eryambuka ku kisaawe abawagizi gye bamulindiridde Salongo Nadi Kibule. Yes, yoyo abolaba be bawagizi be babadde bamulindiridde mu bungi.
Yes era ali mukubeera nga ayambuka mu kaseera kano leero oluseregende lwolaba olw'emmotoka abawagizi be basobodde okubeera nga bamwaniriza mu bungi. Yes twakugambye tugenda kubeera nga tukutuusaako enteekateeka yonna. Yes mwami Kibuule yoyo gw'olengeraawo. Yes abawagizi be bali mu kubeera nga bamwaniriza wanene ku kisaawe ky'e Kabembe. Jjukira asoose kubeera nga atalaga omuluka gunene ogw'e Kabembe ng'agezaako okubeera nga alambula ku bawagizi be, wabula nga mu kaseera kano ali mu kwolekera mu kifo wagenda okubeera nga ayogererako eri abawagizi be gy'oyinza okugamba tino gye yakubye laaleye olunaku lunene olwaleero omuluka guno ogw'e Kabembe. Twagambye tugenda kubeera nga tukutuusaako enteekateeka zonna nga bwe zigenda mu maaso wano. Olwaleero nkujjukiza nti olwatambudde ne munnakibiina ki NRM Ssaalongo Ronald Kibuule oyo nga yali MP ekisanja ekyayita ebisanja byawera ddala 2 wabula ng'era akomyewo okubeera nga agenda mu maaso n'okweyagaliza okubeera ng'aweereza abawagizi be abatuuze be aba Mukono ey'Amambuka gye waliise Mukono North. Yes, abawagizi baffe mwena mwena abagobera Shuwa Media enteekateeka gye tusiibyemu olunaku olwaleero nga tubagambye mwami Ronald Kibuule asobodde okubeera ng'atuuka abawagizi be gye bamulindiridde wane ku kisaawe ky'e Kabembe. Yes mu kaseera kano ali mu kuva mu mmotoka wabula nga omanyi abantu bangi nnyo ddala abantu bayitirivu nnyo era oyinza obutafuna kifaananyi kya Ssaalongo Ronald Kibuule, oyinza obutafuna kifaananyi kye kubeera ng'omulabako mu kaseera kano olw'ensonga nti abantu bangi nnyo beebulunguludde emmotoka ye okubeera nga bamwaniriza wakati mu ssanyu. Omuluka gw'e Kabembe gusangibwa mu ggombolola y'e Champions M ku ggombolola ezo ezikola Mukono North constituency. Yes oyo gw'olabaawo ye Ssaalongo Ronald Kibuule agezaako okubeera nga agenda bwe bamuteekeddeteekedde okubeera ng'atuula. Yes akanyolagano kamaanyi nnyo oyinza obutamulabako naye. Yes enteekateeka yeeyo abantu bangi nnyo nga wolengera ali mu kugezaako okubeera nga atuuka waneeno bamwaniriza mu ssanyu. Yes abantu bangi nnyo ebitagambika Ssaalongo Ronald Kibuule agenda mu maaso n'okubeera nga alambula abantu be. Yes aba mu luka gw'e Kabembe waliwo olaba wonna. Yes beba abantu abali mu kubeera nga babinuka amasejjere Ssaalongo Ronald Kibuule asobodde okubeera nga atuuka. Tugenda kubeera nga tukubuulira ebyo byonna ebigenze mu maaso. Yes mu kaseera okubeera nga atuuse biki byagenda okubeera nga ayogera eri abawagizi be baneeno aba mu luka gw'e Kabembe. Yes Ssaalongo Ronald Kibuule agenda maaso n'okubeera nga alambula ku bantu abadde bamulundiridde mu weema. Tugenda kubeera nga tumukutuusaako byonna byagenda okubeera nga ayogera. Kyolina okukola kimu kwe kubeera nga weekuumira ku Shuwa Media onoonye okumanya olabe omubaka wo kikyalina eri abantu be. Yes abo olabaawo be bawagizi ba Ssaalongo Ronald Kibuule bali mu kubeera nga babinuka amasejjere basagambiza oluvannyuma lw'omubaka waabwe okubeera nga asobodde okubeera nga atuuka. Yes abo boolaba be bamu ku bawagizi ba Ssaalongo Ronald Kibuule abamwaniriza. Mama yogerako abantu ki ekigenda mu maaso? Kibuule tujja ku ssaawe wano e Kabembe najja omubaka waffe tumwagala nnyo kuba byatukolera bingi ate era tusuubira bingi mu ye. Oyo y'omu ku muwagizi wa Ssaalongo Ronald Kibuule agamba nti nno wasuubiramu bingi nnyo era ensonga lwaki maama ng'oli musanyufu nnyo. Ssaalongo ati ndi Nnaalongo muwagira akomewo akole tumwagala nnyo. Yes tukyagenda maaso n'abawagizi ba Ssaalongo Ronald Kibuule oli musanyufu nnyo. Kanyukira lwa ssanyu lya Ssaalongo waffe Honorable tumwagala nnyo Mukono tumusabira bweza n'akalulu ka bweza. Abannaalya ne mulimba tumidde mwenna. Yes abe bawagizi ba Ssaalongo Ronald Kibuule maama ng'oli musanyufu nnyo. Nsanyuka ku Kibuule tumwetaaga ddeyo amayuni agende twetaaga Kibuule dde
Yes, be abo tukyagenda maaso n'okutuusaako abawagizi ab'enjawulo abasalongo na Kibule. Kankutwale ku maama ono naye abeere ng'atubuuzaako. Maama ng'oli musanyufu nnyo? Ndi musanyufu nnyo kuba Honorable atuuse. Tumuzaayo, oyo avaayo, tumuzaayo, jangu omala ebibamba. Yes, tukyagenda maaso n'okulambuzaako ku bawagizi basalongo na Kibule abadde bamulindiridde mu ssanyu. Maama ng'oli musanyufu nnyo? Kona akomewo tubonaabona twagala Kibule yekka taata. Yes, be bawagizi basalongo na Kibule. Yes, nga omanyi kampeni wezibeera. Yes, mubeeramu abavubuka, abakyala, abaami. Yes, n'abaana abato. Taata ng'oli musanyufu nnyo? Taata kuba musajja wange ono mwagala nnyo. Taata wange Kibule nga okubiri buli owokusatu abazaagala nga tebanazifuna kamwaliza akadde kafaako kati Asa Ronald Kibule agenda ajjukiza omugagga mu ssente zino tezimala twongereko. Mwagisa akatale President ayagala bawa ssente muzimba akatale ani agenda zibabanjira. Ronald Kibule abakyala agenda okubanja Mwami Museveni akatale kamukakoleki kazimbwe ate abateremu ne ssente abateremu neki kubanga ebintu byammwe byayonoonwa ebintu byabwe byajja omuliro tujja mugamba akatale kazzeewo naye abantu bano baddukirireyo ate jajja ebyo abikola bulijjo ate naawe nkumanyi okimala. kati ebyenjigiriza ngenda kufuba ku mulundi guno amasomero ga gavumenti okutateekako ssente ezitalina ennyingi babinika bakwita kubinika mu ssente nyingi ne baziyita emmere ssente z'okulya ki emmere tugenda kirwanisa kuba Mwami Museveni ayagala bwe kiba kyetagisa n'emmere bagikole ki bagigabe kati mbasaba tetukola era alina omwana asoma sooka okakase naye oli Museveni agenze muki owewuke okole ki kati abakyala mukategedde ako tudda ku byabulamu bulijjo omuzaala kati okuzaala babalimba n'ambulensi motoka yonna oli ali muto waali wano ng'oli lubuto kiyingiremu ozaale erinnya nga likuluma ogiyingiramu owona kati yekuyamba kutwala mukiinagisanga ng'erimu omulambo endama ojolo ng'emaze essaawa 3 erina amafuta nenjigulira amafuta fulutankanze ow'ekisa zinanga bangereza bakutezenga nebendova ne bakuge bazinanga bangereza bakutezenga ne ono mwana mwenyenga ekintu kyose ekintu tozanyira mu kintu balaga ekintu olwalera kakomanzike nkube katono sinamu katono shomimuga mutya baana beka mugamba mutya endere baisetya kale mukiri agamba atya baluganda mugamba mutya ebibadde kyamputestalu yamanga twabalonda gwe batondokako abadde batwepangirako mukana akalolwa kaddako twambadde engato tunuulira embeera gwe nawe tunuulira enguudo gwe tunuulira emirimu ate embeera banange bayiseetya munange batuddukako batulimba gwe batwepansi abadde bamwepangirako babadde bamwesoniyana twabalonda gwe batuddukako batusuubiza ebintu byaba twayawuyabada ebibadde kyappebezani tugende maaso Kibule juu
Chibule juu. Akisema ya kuoga. Jasho limewa nikimupanga. Jasho limewa nikimupanga. Jasho limewa nikimupanga wewe. Wanika. Waka. Wanika wewe. Nache. We are passing. What is the combination? Kalifasa naga combination. Go into one life. Sawa kuoga. Jivukira kumuchenda Nikuenda nani mkwanda kuyasema Waduru mozeli sana sigara mpeja Mama yinigirizo mkwanda na kumbira Sina matera hizi mulikasera Pija kuze tulinga matoka mapera Mimi na kupenda Mimi na kupenda Bebe tebelero uenda Pasaja bada kaina wakasi Yama yutukali gare Yutukali gare Africa, sing my soul, music Africa, I was born in Africa, sing my soul, music Africa, Eyo munangeri nkugamba okwewaranga abantu bakono baveko balageseko katiri bakugamba bingi okubuzabuza nekwesikwananga keera nti ndabwezi ebyo bye bakugamba bingi okubuzabuza nekwesiwambanga keera nti ndabi tugende maso chibule juu kunga chibule kunga mkono kunga kakati Kwanzewa Awe marabara Yepo matenso Kwa na muzamba Yepwe buzatenina Yepwe Chibule mulina balenzi bawo Anti bibanga chuka Tubalindire munda kukola che Tulabirawa Asema Yemate mkande sewe Tulabirawa Yemama kashuza katangu atewa Awe marabara Yepwe matenso Kwa na muzamba Nase yepwe matenina Yepwe nesunga Wesubiro kwa gala Sikuagala lwakube chocheri Oya wendi mpula burundi Oya ugendo chimukube chirundi Sirina mwika mkipe mapenzi Ya asiwezi Alakupeta dandima mapenzi You're the only one I can have I can't get
senapi Navira wange Yega wakasuze kati akwatewa Kumbala bakwe yekokwe mbate nsubira ukwata Baby, yase yekwe Nga yekwe bwende sunga Olijengera, olichakulya chiwomo okulya Esanyu lyondetera mugambe Olichakulya chiwomo okulya Esanyu lyondetera